ngera kujja kuneta no bibagambe oba munyiige. Yes. Ntandise ne NBS. NBS manyi mulaba. Era NBS mwapita ke banga dene nnyo nga mbakolera bu video. In fact today wenjogerera wano esimu yange mujukubye alwokuba mwategedde ngenda kujambulira abantu kyemukola ku people power. Mbegendereze ebbanga ddene nnyo mulindagisi. Kalisa ne timu yo mwenna mulindagisi. Mfunye esimu wano. You know what? Mwenye lwange sibi akwesudia. You know what? Tuko nakafaranyika NBS. Ereddo bozi libadde lite. Omukulu wetu agala kukyazaako ku Sabula olunaku lwa leero. Owulidde? Omukulu wetu agala kukyazaako ku Sabula olunaku lwa leero. Panga bazanyira ogwokusatu NBS. Omukulu wetu agala kukyazaako ku Sabula olunaku lwa leero. Akati Sabula kebeere wange. Era njagala muwulirize. Njagala muwuliriza nti Sabula gye mwagala okunkyazaako ku NBS. Kali Sabula kebeere wano. Sigenda kubeera ku TV. Ne Sabula kebeere wano. Kakati negendereza nnyo ebbanga TV eno gye ekolamu emirimu gye. Nabagamba nannyini TV eyo Kalisa mukwano gwa Museveni ne mumpakanya. Mugende nga mugoberera platform ennaku zino beewa abantu ennaku zino. NBS ye TV egenda egamba platform ku buli muntu avuma Bobi Wine. Ngenda agyegendereza. Kati gwangamba okugenda ku Sabula kankubulira ekintu kimu mwana gwe. Nange maze kubira ku Bobi Wine omwebuuzaako oba ngendeyo. Era enjogera yange ne Bobi Wine sigenda gikubulira tukomye ku ki. Nengenda bakakasa ze Steve mwe Sabula girinnyako. Olw'ensonga mumanyiira nnyira mu gy'ogambwa mmwe. Kalisa neje enfufugulu gye biwala kale mulimu emigunwa ze jampitanga n'embeera nga hypinga TV yabyo programu zaabyo nga biranga n'okulanga bigenda kuya ne page muyita abanana be musiba muyita zisasula kubira ku TV bwamu ezo emigulo nagiyambaga n'okugiyamba ebiseera ebyo ne bakubira essimu era nga zino emigulo we gijja viewership zigudde nyango kikuumemu ezo embizi bosonyusira munansonyiwa nenyenze enkwatibwa endako kulaba nga zino embizi zikwata obuzindaalo ne zigenda zinoonya abantu abavuma Bobi Wine ne muziwa platform ne bazibawa platform TV Kalisa tumanyi mukulu wa Museveni ne mulekera okubeera nga mukwata omukulembeze waffe nga mumusawa nze ngenda ku TV Bobi Wine ndaba atya nga nze ku NBS mu muntu ale ku Sabula Bobi Wine agenda ateke ku TV bagambe ate penge nange ndi wano ndi mukwogera muzimanyika TV kamwe nga wa viewership nga mukera kuvuma Bobi Wine mwe bamazi I cannot Siya, mwondo pite ku Sabula, nze mubigana ni Sabula, ontwale ku Sabula mbulabe, mweri ku ground mufune sente mu bawambizi. Ng'omukulembeza na nyini TV asiba wa Museveni amuwe mbasa. Kukuba mkubi Bobi Wine, nze munkwate nze munteke ku TV mwamu. Amubigana niyo TV, muzie ku Sabula. Weto na bomukulu, toda mukubita mukulu siri mwana wanyoko sikuzala. Olinga na amazi. Nobo wala mwambala ebwe busira byagambo bwe 13 onda ku TV. Musigale mu bitingu programu byabwe bya ngambo mulekera okwera nga mulumba people power buli dakiika buli muntu avuma people power NBS afuna platform buli muntu avuma Bobi NBS emwaniriza ekitive kyetaka kusoka kuji Kalisa tukimanyi bulungi toyagala Bobi Wine kuvadda sisobola kulinnya ka TV kamwako kujja kunga mwetondedde omubanda wa Kabaka mukera ku machane muvuma Bobi Wine muleta buli avuma Bobi Wine mune mwaganya Bobi Wine bamuvuma ku machane jona luli NBS zizinga buzigizito yafumye Bobi Wine ngabo je bamuwo buzinda bamuwa platform eze busy wezikola zopite muzese bayimbu ku program yese bayimbu Sabula nga seji guwo mazi gumbo mazi Sabula kati Sabula ebera wange walateze muzimayo mumpite Uganda ze ku TV Uganda bwaga za nabagamba sijana kunda ku TV inasobola kwata mukwate wala ebitasoma emigulwa giri awo jampita ayitange ndamusaye mujagala viewership tejisoba nakola ku struggle nga je olengo yero tulire empunu zino okina kumachane mwe wole rugweno oluzayo mwambala mizina nga kiraga shimo yabagamba kwata akadako ngendo ku program joli ko gamba munda lugudo lwempitidde ko lubi tekisingazo okunuma ezo nembwe zikola ku TV ebeneri wala bya usigalo oyengudo ko zirira ko nga bigenda ku TV zo namfu ebisinga bijjamu embuto neddalo za jamu embuto ebisinga bali museera ezo embiza zisinga nabana ziri mu mbina wewe bagenda okujjamu embuto nempeke bazibaseera tebasobola kuba mulaga ku platform bwabo nabagamba muno bannange endagala buweno gwewanisi basiba ku Bobi Wine ne bakuba n'otunulira embizi ezivuma Bobi Wine ebisinga byali byabusigalo binajja ku TV n'otunulira amazi n'ogabala bazina embizi Kalisa bwabo wasede n'ogabala embizi zino
waliwo omwana alinga omusokole ebenda bamuyita Keiza alyawo alinga omwana w'omusamize bw'owuli engeri ayitavyuingamu abana engeri asojjamu bwe bwelugamba labana nenagisa kalinga ke bazalira mu masanganzira oyo ne musanga abakumusanga kampala mubamba tuze ne mumwasa n'omumwasa okera kuba kyofuma Bobi Wine nakaki okujjako ebisapato byosiibwa oyambala ogenda bugundi butwala obuzindalo omusimanyi interview gw'osoma journalism omusomera waggwe mazzi abantu babibobawa mumalamu amaanyi embwa nayo ng'eyita ku bodaboda ge gamu journalist mugikuba amatwe agende eyiko omusayize njogedde bampita pendi emugende mupakyate mungabe musimanyi musponsalinga terrorism nja kukyogera ntunuliye ebiwonawona byawusigalo mbikola programu za lugambo nebidde ebbali nebideeta programu ate bemyigiza Bobi Wine mwe bamalaya mwasomerawo abasinga musiba mukuba simu yange nti mumpita hypinga bu TV bwammwe muba mazzi nokera ku makyano ofuma omukulembeze yandibadda kutaasa aleeta Uganda eyenca wosobola okubeera mukatonda mugulu nga nawe ofuna omusala nga Shira bwe yagoberwa nga omusala ogusaanidde zaala toto muli awo mukwata mu bizigo tunulira maanya zino tukwagala sebo obeere ku sabula gunnyoko amazali bw'oyita musimanyi mukulu nze nkuzaala kwata akadda ku sabula ogambe nti muganda wange Kyagulanyi bambonya bwe yatosobola kwogera kintu ekyo mbutuda ushalubyani viringi blog yavudde mu people power bibe musobola haipinga kintu kimuna kibena nga kisa wansi simanyi fa ya Bobi Wine ekyo musobola kati mwa bode platform Bobi Wine n'abaaki ate nange ncha mundabe mwekyo mbana amagezi wa people power ne bagamba kati natalafiya siso asobola siyetaga platform zammwe mubeereyo ne bu TV bwo sisine maya sisino nalinda si blocking blog zizo mnezifune namba yesimu gye mbadde mpa abantu mu byokutambula ne zikomawo kukyazako kusabula olunaku lwaleero gendo lenyoka amazzi zonchaze nkiche negomba ku TV bwe mazimwe kyaza mu bloga obusinga bonna obuli ku ground setaga platform yamu komani nembadi muzansi okumuyisa mama buli amanyira first family mu platform mukulu nze nzaala nnyoko temuddamu kummanyira mugende setaga bi platform bya mugende ndiwo buvuka obutaya yabo agalo bwera mbuzina iva ne buteeka obutebi ne busala zinde bagamba ze setaga kusala konti no mundeka bwo obuzindalo mugende muteke ko buvuka obusoka ne bwetegeka ne bukuya buswati sa ne bugula dipindo TV NBS ejja ne bwetegeka ne bugorora ne bukwata ebitamba ne byalula obusofa bwabyo mugende mu obuvuka zisiye kye negomba mukulu nze nzaala nnyo Michael grab ko DJ Michael DJ Michael nkulaba kuoli nakugambira Michael guwandikiza matatu ku stera Michael ne kugamba NRM ojaga kwa bakuziga muri mwaka dia ne Michael kwa kubiyimbe bisingo okubebe akabinga bimukomoko oli kubala muka abantu yakubulu kokola bakolo koko bala makolele ki Museveni business wechikulemye okumanya Go down, but I want to see my president. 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 Museveni business. But you couldn't know to get that Michael. Go tell him mindset your way. Omukulembeze yafuka that business. Tosobola kubera mukwano gwa Museveni nga tomanyi kumuwana. Omuntu bwakula abayagala kumuwana kubali n'entondo. Babeka babenga babula Museveni abagoberawo. Abamu abagobera ku Twitter. Gwiza Museveni omuwamageza ajja kugobera ku Twitter. With just a tweet. Hakugobi. Bameka bazagoba kwegeziwaza omukulembeze yakula dda ayagala just bamuwana mayi kuzo kyabisobola bemekulu awanyidde omukulembeze emyaka gye gyonna takyalinya mu state house mayi kukyasobola okuddamu okuyimba n'okuba ebidongo byoli DJ okola nga kulidde obbala mu muveeko toyomba Museveni is a business yafuuka ati business kino njagala okitegeere Museveni business rasta Yija siyetoludwa abantu bamugamba ati muzeeyo oli wakabi asinga okuwana Museveni yalya ssente gwe muwane nti oli baby face ojja kufuna ssente ngombe ensi ekyuka gwe weebuuze waki bebe kulu today ali eyabwabe ne kusasira baba kubadde ebikono bameka nengamba abavubuka abange be nali mbeera nabo wano abagenda mu beegatta ku Museveni nabagamba ekintu kimu Museveni talisobola kukwagala ajja kukuwa kyonna akusike netakwagala kati kambuuze gwe bakatwala ssaawa zino gwe bakugulira laptop osinga bebe kulu byakoledde NRM naye takyalinnyayo
omukulembeze alina amagezi asobola okusendayo oli abaddewo obulamu bwe bwonna kuba bebekulu akubiddwa avumiddwa buli kimba kimukoze kulwa NRM ate gwe n'ogenda waliwo empiro omulina okukuba mu ttooki gwe bakuwadde laptop oli bamuwana mu motoka oli ne ku shows Museveni yagendayo oli ku shows Museveni asasula entrance ku bwere n'agulira abantu soda naye gwe bakuwadde laptop waki totunula n'ogamba oli abaddewo emyaka gy'abiri ne kitaawe yagaana omuwagirira omusajja n'awagira Museveni naye Museveni amaze n'amukuba tteke mu State House bebekulu akuba esimba mugamba tali yali mu meeting ne kusaasira bali eri basajja battu gwe bakuwa laptop bakutwala wa oli bamuwako ne ku mmotoka ne gwe laptop Lenovo kati gulaga wachicho tito kubatawaza masi ongamba na basajja bande bakutomeza gali ugenda jitomeza ulagawa ati nekira Museveni njagala mubuli ekintu kimu ti abasajja bamwetolodde basinga okumuwabya bana mwabaga ba laptop ekizibu kya Uganda si laptop bana mwakizibu kya Uganda si laptop eso laptop n'oboga bya 5 noziwa abana badde kulinga internet obawa yabwerere kira kuvuma people power basitwago yaffe ekitisula kumala obizibu byaffe era yene ensonga lwaki Museveni yakikwata Museveni yatunulidde Bobi Wine ne Museveni takimanyi nti Bobi Wine representinga ffe ti ne mutola Bobi Wine ebizibu bijja kuddawo seeka woni nkulabe wuma